tekukozesanga bintu bikyamu mwenna mwenna abakola abemalamu ku Fred kati mutunula mwenna mwebuuza mwe anza ne ka group kamwe anza kati wenna ontaginga mbintu byo mwenna muswadde mwabadde bagala okubba sente za Fred mwabaleeta obukolomoni mwagala okubba sente za Fred mulesera oyo umufere nga twakubala oyo mwenna bali bagamba nti Fred yewamba nga muswadde Kitegera mwenna bali bagamba nti Fred akolera mu 7 nga muswadde mwenna bali bagamba nti Fred ali Kampala nga muswadde next time mbanga mwogera ebigambo ngebyo mwerowoozenga bannange bannayuganda kye mutamanyi tuyina president nti atuula ku ssimu ye n'abeera nga buli omu amulaba bw'oyogera eby'amagezi bw'oyogera ebitegeerekeka Kyagulanyi ajja kwa accountinga ne bw'onaabanga ofaanana otya ne bwe banaakwogera ebifaanana bitya Kyagulanyi ajja kwa accountinga Fred eggulo message ye bwe yafulumye nze nabadde ku kyeyo abantu abasinga ne mugamba nti mulimba mb'omuganda ne sometimes have the benefit of doubt Okitegera muganda wange Kabuye Boston mwenna abaana ababadde beekalakaasa mwenna ba Twitter warriors kyova olabanga tubagamba nti Museveni engeri gye tugenda okumuggyako tetugenda kukeera ku makya tukwate emiggo nga ye bw'alowooza tetugenda kukeera ku makya mbu tukwate emmundu nga ye bw'alowooza eno ye rabadaba style gye tugenda omukola ki so bannayuganda mwennange mwebale nnyo mwebalire ddala ebintu bye mukoze bintu birungi nnyo bituwa amaanyi essente ze mu contributinze Okitegera so mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo mwebalire ddala so muganda wange Chemical Ali tukulamusizza era wootabadde struggle tubadde tugitwala struggle wootabadde tubadde tugitwala era ojja kutandikira awo based on engeri gye bakutaddemu restrictions ze bakutaddeko so abantu abakyandamayininga struggle eno mbatunuulira ne mbagamba nti ebintu bye mwogera temubitegeera abantu abakyandamayininga Kyagulanyi Robert Sentamu mbatunuulira ne mbagamba nti ebintu bye mwogera temubitegeera naye kye mbasaba mwogerenga ebigambo bitono nnyo bwe mubanga mukola actions mukolenga actions ez'amaanyi bwe mubanga mwogera ebigambo mwogerenga bitono nnyo mubeerenga actions zammwe ebikolwa bibeere by'amaanyi nnyo so muganda wange Fred alhamdulillah oli mulamu era njagala okugamba nti nze ng'omusajja omukkiriza omusiraamu ngamba nti okukwatibwako there was a reason Allah yaleetawo reason lwaki n'okwatibwa olabe ku bantu Fred olabe Fred olina abantu b'obadde oyita abantu bo olina abantu Fred nkimanyi ondaba olina abantu b'obadde oyita abantu bo ngo bayita babo kati ngono pastor w'omu America abantu abo bakyamu kati abantu abamu mwenna badde oyo Fred kati muti ku internet mwenna muli kuki ebigambo bibakalidde ku mimwa Segera so
president gwe mulaba president gwe mumanyi tasuulirira basoojazi be era gwe nawe naali eyandaba bw'oba omanyi nti ekintu ky'okola kya magezi kubanga njagala obbagamba ate especially mu ab'omu diaspora Museveni alina pulaani talina pulaani waliwo pulaani in place okubeera nga badestroyinga gundi ya diaspora. Plan is in place. Muyinza okwekanga nti kojo naye nze nabagamba ate kino njagala okukibagamba mwenna nti bw'oba omwekinga sure nti ovaayo n'oyogera eri abantu, make sure nti Abaganda bagamba nti lubaala embeera. Sitwagala otandike oveeyo ate otandike tunyumiza nga Nambooze bw'abadde anyumya mbu abantu babadde bamukoze eki. Member wa parliament omulamba tolina na CCTV camera. Ebbanga ly'obadde member wa parliament. Kuono Museveni gw'omanyi. So bannayuganda bannange mbasaba mwenna bw'oba omanyi nti oli kubanga bino ebintu bye tulimu bya ddala. Bino ebintu bye tulimu eby'okuggyako Museveni bya ddala. Ate njagala obbagamba temusuubira nti bano abazungu bagenda kutuyamba. Kubanga nyine topic gye njagala okubagamba mmwe. Lwaki Uganda abazungu Abangereza bagiyita Pearl of Africa? Lwaki Uganda Abangereza bakeera ku makya ne bagiyita Pearl of Africa? Ate njagala n'okubagamba mmwe bannayuganda nti abazungu bano baagala Uganda ekulwemberwe ba bandit. Abazungu bano bo babeera happy nga Uganda ekulemberwa abantu abatalina ba mulamu nga ba Museveni. Okitegeera kubanga yakeera ku makya n'asayiningaho email wali amafuta n'agabayo because he doesn't know the value of amafuta. Bano abantu njagala mu batunuulire, they don't have tebalina reason ne bwaba boogera. Museveni mwamuwulidde wano bwe yabadde ayogera n'abagamba nti ye talina muntu gwe yeeguya because he has everything. Museveni, what do you have? Tell me. If you don't have, if you can't manage Uganda, what do you have? Wamukitegeera? So, njagala okubaga saba mwenna abaogera ku topic, aboogera ku politics. Ate especially mu abali vulnerable. Ababeera mu nsi eziri sijja gamba nti ffe bwe tubeera eno Ebulaya we are okay. Naye make sure nga tonayogera ku topics, ku politics oyimiridde otya mu nsi eyo. Singa bakeera ku makya ne bakugulako omusango nti okutta omukazi, how are you going to defend yourself? Omusajja mumulabye Fred Lumbuya, Abaganda bagamba nti akwagaliza ekkomera. Omusajja mumulabye yenayina avuddeyo alinganga Osama bin Laden. Omusajja yenayina yagejja ayina ekivirevu wa mwe muzanya n'ekkomera. Ate Fred mwe muli awo waliwo bannayuganda be bakeera ku makya ne bakwata obukwasiri ne babulawo. Fred, he was lucky because abantu baali bamumanyi, because yali adeliveringa bulungi eri abantu, yali ayogera ebirungi eri abantu. Abaana teacher waffe. Bw'oyogera obulungi eri abantu, those are the outcomes. Bwe weeyisa obulungi eri abantu, those are the outcomes. Namwe abatulwanyisa, namwe abaagala okutuwamba, namwe abaagala okututta, believe me, abantu batwagala. Njagala okubawooninga mmwe naddala gwa planning okujja okuhaminga Kojja Omugezi, okujja okuhaminga Patricia Sewungu, okujja okuhaminga Jaffa Makanga, okujja okuhaminga Faziru Mayanja, okujja okuhaminga omuntu yenna. Njagala okubagamba ffe abantu batwagala. Nga temunaba kusucceedinga kutuhaminga. Njagala okubagamba sometimes mujja kufairinga. Olaba Fred mumulemye mujja mu ttakaawo. Ettaka Museveni wabadde bakuguza n'obweyo kulwanyisa obwo ne bakuwa. How about zino ensi endala? Okisegera wama weekolere kaimoji
wenna akoze ekyamaanyi wano njagala owekonyere kaimoji wano njagala osharinge video eno ogitambuze njagala obagamba mmwe betulwanyisa mmwe ekisooka tubamanyi we know you we have done a risk assessment basajja mmwe njagala okubagamba bakolako risk assessment ebintu bye mugenda okukola kati imagine president mwakedde ku macha mwamuwulidde mubadde bulina kumupulaninga nga mupulaninga okubeera tukimanyi kati wano Muhoozi yavuddeyo n'agamba musimanya waliwo ekibiina eky'obuyekera we think further mubate mwe mukoma okulowooleza ffe we tutandikira in a generation eno gye mulina ffe we are approaching 50 years nenjagala obagamba behind us waliyo generation ya 40 waliyo generation ya 30 waliyo generation eyo generation is going to be very difficult njagala okuba warning omusajja wa dereva ko mwabadde mugenda okugula mbu ajale ete ebyokulwanyisa abirete kamocha kye yakubidde president esimu n'amugamba ebintu byonna bye mu planning okola we are far away ahead of you kusegera njagala okubagamba bye mu planning byonna okukola singa Museveni plan zo zonna ze walina in place zibeera active singa Uganda temukyali muntu n'omu plan ze walina ku basiraamu Museveni wali oyagala ku destroying obusiraamu nene n'olemererwa okugamba nti inna dina inda Allah wal Islam Angela Mayanja mukwano naawe gyebaleko abaana nga bano ba Angela Mayanja basharinga video zaffe omukyala Elizabeth Odowa ali undercover Anet Kaczynski wa choosing anogenda n'abayaye kati Anet onuma nnyo mwana wa nnyabo komawo Mujumba Emmanuel Sebo naawe eradde bannange kino ekintu kye tulina kya ddala temugwamu maanyi kino ekintu kye tulina kya ddala ddala kyo therefore tulina okubeera abaddala naffe kubanga eno successfulness gye tufunye y'amaanyi nnyo njagala okubagamba bannange mwenna abali mu diaspora naddala abali mu America awo eri abantu bangi nnyo abazze mu America awo era abantu b'omu America mwegendereze naye njagala okubagamba nti we are very smart okuyombagana okugenda mu maaso awo e Boston kwe mulimu njagala okubagamba abantu b'e Boston abantu b'omu America please come to order abantu b'omu America please come to order komiti ya mweno nga bwe ngendo gisoma wano please abantu b'omu America njagala muwulirize bulungi nnyo mukyala Dorothy Stewart mukyala Agnes Kaziba mwami Tone Kaziba mwami Derek Mubiru mwami David Kirabira mukyala Proscovia Lumunu Judith Bukenya David Makumbi Ismail Serunjoji Raymond Matovu Julius Kakoza Rachel Walusimbi Princess Lavia Bruno Semanda Yuda Musajja Tamwanva bannange abantu b'omu America naddala abantu b'omu Boston mwetereze ekintu kye muzimbidde ebbanga eddene mwagala kukidestroyinga ekintu kye muzimbidde ebbanga eddene mwagala kukidestroyinga mukyala Dorothy Stewart saagala kutandika wano kutandika kuba attackinga please sit down bannange ffe mu Nuupu tetulina tribalism every person is treated as a Ugandan ffe mu Nuupu tetukumanyi nti oba gwe simanya bya Ruhanga simanya gwe Okumu simanya gwani for all of us we are all Ugandans
So abantu begunda atete mulowooza nti mu abantu bo mu America diaspora yammwe mwekka. Abantu ababeera e Kenya nabo bali mu diaspora. Abantu abali Southern Sudan nabo bali mu diaspora. Ate remember Kyagulanyi bw'akeera ku makya n'alonda representative we. Buli muntu yenna head of diaspora ayina kubeera ambassador. Tewali muntu agenda keera ku makya akubibweko ki. Akubibweko kalulu. Ekyo njagala kumukikugamba. Kubanga abantu wano mu diaspora mulimu abantu abali wano naddala mu abakazi abakulu namwe abasajja abakulu. Muli bantu bakyamu nnyo. Naddala mu abeereesalesa bino ebye simanya mu abaganda mwabe muyina enkwe mbi mpitirivu. Wali wano waliwo omusajja gwe bayita Alex si wano wakola ebintu bingi nnyo ku Lumbuye wano. Mwali mwagala Lumbuye bamufere ekintu ekyo kyabakoze ebintu bingi nnyo. Wano Alex wavaayo wano n'okwata amannya g'abantu wano ng'olimbalimba abaana. Mbusimanya buli muntu yenna yali injured mu elections simanya abawe particulars abaana abasinga bonna mu abakwata. Simanyi bantu mmwe kyembasaba muve ku njagala kyembasaba muve ku David Louis Rubongoya. Muve ku David Louis Rubongoya. Kubanga omusajja oyo yakoledde president waffe ebintu bingi nnyo. David Louis Rubongoya tewali akita kimanyi nti yali kewa Museveni. Ate njagala bagamba in politics alinga mukazi. Obeera lake n'osanga omukazi nga tebannamuggyako tebannamukola ki. Politics alinga nga falling in love. Obeera lake okusanga omuntu ali virgin. Fenna mu politics fenna fe boolaba wano Besigye yali atubuzaabuza. Febola bawana abana bo mu America abo bonna bakalimu bani bonna abana abali mu America abo bali designer abali kati abali mu kudesigningira Bobby Wine. Bali ba designingira be gundi. Kitegera. So bana Uganda njagala bagamba first thing is first. Abantu banopu singamu ate especially mu abo mu diaspora. Abantu bo mu UK wano bakoze omulimu gw'amaanyi. Abantu bo mu UK bakoze omulimu gw'amaanyi. Fe diaspora wane UK fe twasinga n'okusonda sente. Ku sente za Fred ezo. Wabadde waliwo kati tiimu eri Istanbul. Abantu temumanyi yagenze etya mu abajja wano criticizinga tiimu ya diaspora gundi. Temumanyi abantu batuula bameka abatuula ku Patricia ne simanya nani ne bakola decision zaabo. Patricia mwebale omulimu gwo mwakola mwa deploying a lawyer wamwe ne mukola investigate mwakola ebintu bingi nnyo ku Fred. Homo kitegera. So please mbasaba bannange mwenna. Abantu bo Boston. Sagala kutandika kugamba one by one. Please mutule wansi mutereze ekintu kyammwe. Mutule wansi mutereze ekintu kyammwe. So nga malirize ekintu kya Fred. Bannange mu joininge in hands. Mwebaze UK chapter. Mwenna buli bwowo manyi nti oyagala Fred. Mu joininge mukonyere kuba kaimoji. Musindike UK chapter mujiwereze message abantu be UK bakola ekintu ky'amaanyi. Waliwo abantu abasonda sente abazirya n'ozirya. Naye abantu be UK ba making sure nti bakola buli kimu ne bagulira abantu tiketi. Madam Sophie, simanyi how can I appreciate you? Madam Sophie okola omulimu gw'amaanyi ne Fred yakwakunoleginga. Waliyo baganda baffe babaddeyo munda babadde batusinikira sente ne tuyamba ku family ya Fred. Abantu be UK bannange mbakonyere ka emoji.
ba Patricia abo bakola omusango era mwe namwe nabava wano criticizing ba Patricia bwobo criticizing omuntu mujukire ebintu ebirungi byakoze fe mulaba wano twayombanga ne ba Patricia abo nze ne Fred oyo twayombako ne Patricia oyo Fred oyo gola bayombako ne Rubongoya yamukolamo ne live number ne Rubongoya abaddewo ku Fred so njagala bannange mwebaze chapter ye UK bebereddemu bakoze omulimu gw'amaanyi abantu be UK mwebale nnyo mwebalire ddala Wachitegeera kale nolabanga ono Pretty Nash ng'oli mukyala ebigambo byoyogera bambi oli mukyala wewe ekitiibwa Pretty Nash kikirwa kuba weteekateekako ebinnyanya ebyaki nkuwadde ku time bambi oli mukyala oswaza abakyala bambi oswaza abakyala okitegeera Pretty Nash bambi sijja kublockinga kubanga gogwana ku blockinga Mukitegeera so mwebale nnyo mwebalire ddala abantu bo mu UK diaspora mwatulaga ekintu ekyamaanyi ennyo bannange njagala obbagamba abantu abo baatuula wansi abantu mu UK ne bagamba no we don't need to give out the money mwebale nnyo mwebalire ddala kakati nga nkivuddeko ekyo President Sebo njagala osembere wano eno message yiyo njagala gikuwera mu public owekitiibwa Kyagulanyi Ssentamu Robert president wange eno message njagala gikuwera mu public njagala president owulirize message eno nkimanyi gwe nga president your hands are tied somewhere sometimes woba o addressinga oyina statement gyokoze olwaleero ku NTV President wange Robert Kyagulanyi Ssentamu owekitiibwa njagala okugamba nti struggle eno gye tulimu ya ddala struggle eno yeebasizza omusajja Fred emyezi n'emyezi mu kkomera struggle eno yattisa Rita struggle eno yattisa Yasini Kawuma struggle eno yattisa abantu bangi nnyo abaana baffe bafudde therefore agasajja g'e Kampala Ssebo owekitiibwa president kubanga waliwo agasajja g'e Kampala awo ga politicians ate okimakinga categorical okistatinga categorical clear your excellence era olwaleero ne ku NTV okyogedde n'ogamba nti bannayugandans they hate politicians owekitiibwa your excellence waliwo akabadde akazannyibwa ku Ssegirinya nani ne Sewanyana Museveni ono yalowooza nti bw'anaakeera ku makya abasajja ba Museveni bano ku kagurupu kaabwe ne basiba Ssegirinya yekka Kampala ajja kukwata omuliro kwe kukwata ne bateekako oyo Ssegirinya ani Alani Sewanyana ate ekintu kino ndowooza okimanyi bulungi owekitiibwa president okimanyi bulungi nnyo nti Alani Sewanyana wano yali atweetinga nti ye ayagala nakuddayo mu DP baakikola intentionally bano abasajja okusiba Alani Sewanyana bamuteekeko ne Ssegirinya kubanga singa baali basiba Ssegirinya yekka singa kati Kampala yayaka omuliro singa Ssegirinya yavaayo dda gwe byolaba bye bakola ku Ssegirinya bye bakola ku Alani Sewanyana ekyo ye point number 1 point number 2 legal representation y'abantu abo olaba oli omusajja simanya mistani ali ku Alani Sewanyana he can hardly mention Ssegirinya. The very same people, Your Excellency. Wano Besigye bwe yavaayo. Mwavude Besigye mujjukire yakola ne Museveni for 20 years. Mbuye dokita we, oba yali dokita we nga amutundula nvunza, oba yali dokita we nga amukola ki, I don't know. Naago naaze. Owekitiibwa president njagala onootinga ebigambo bino one by one
The very same Besigye bwe yavaayo najja nti naakoze eki ajja okuopozinga Museveni omusajja Haji Nasantege Sebaggala Allah akuwejja na musajja gwe n'ogamba banna Kampala nti bawagire Besigye era abantu mu Kampala modo engombo yali nti Haji agambye naye okumanya omusajja oyo munanfunsi yo excellence bwe wali ogenda okujja mu buyinza bakumma kaadi abasajja abo nga bakwebulizaako ne bakuzzeeno ne bakuzzeeri ne bakuzzeeno kati anoonya kamubaka emubuze gwe bwola abadde asobola okera ku makyala n'alonchinga akabiinaako Besigye abantu baamwesiga opposing Museveni for another 20 years era ye mwali mukimanyi nti his bo bali entitled kubanga bo Museveni yakolanga n'amanya nti alina obugurupu obumukola ki obwina okubeera opposition era kati bawulira nnyo nga FDC teri mu opposition bawulira nnyo bafa internet musonyi internet ebadde egizeeko abantu bafa okubonabona bo lyegundi. So your excellency bwe tukeera ku makya ne tu expressinga our grief ne tu expressinga obutali bwenkanya Uganda eno bwe tuba tusuubira nti tugenda jijja mu buzibu fenno no twogera bwogezi your excellency nze nabeeranga South Africa South Africa baayinayo nga gye bayitanga impimpi mu location ne Palestine kyalingayo ne bageza bakuzuula Abayisirayiri baagulanga ba Palestine ne baba bribinga sente ne bawaayo information ne battanga abantu abasajja ninga bwe bakuzuula nga bakulya buli fenno Besigye tuwogerera boogerere ne wallahi abasajja bagwana kulya buli kino kiddamu. So your excellency bwe tuba tuwogera ku basajja abo madde nkuddirayo mabega wali Haji bwe yamala okugamba nti gundi abasajja abajjanga okufinansinga nga Besigye abasajja abagagga mu Kampala bonna ne Mugisha muntu oyo abasajja bamufinansinga nga bonna abamuwanga ssente bonna baba kuba ku mutwe. Ebintu bino tubimanyi era naawe obimanyi your excellency. So abasajja nga Besigye abo amazima ga Katonda mu ggulu bagwana kalabba. Abasajja Besigye abo bagwana kalabba kubanga bali mu kubuza abantu nga balukwago. Kati gwe bw'oba omulaba kiki kyayagaliza eggwanga ate bw'amalaawo n'atuyita ba idiots sebo n'atuyita ba idiots fe abaana abantu b'osibizza your excellency everywhere you are oyogera ku baana abasibiddwa omakinze sure olobinze abantu abasibiddwa Besigye bukyanga atandika ebyo bikampeyini bye ebyekisirusiru yakatandika just recently mbusimanya waliwo abantu bameka be basibya ku walk to work. Kitegeera. So your excellency bwe tuvaayo okwogera ku bantu nga bana batudde mu struggle ate abantu bano Besigye babina okusinga Museveni. I want to tell you this your excellency. Besigye babi nnyo n'okusinga Museveni because Museveni is a visible enemy. You can see him. Abazungu bakugamba the enemy you know is very good to deal with. Nze kyovola banga abantu ba Museveni bano nabona abantu ba Museveni I can deal with them because I know them. Nemwe mwenna abatuwekwekamu mwenna abatulimba. Naddala mu abadde batulimba wano kulwa Fred nti muli naffe. Kumbe nga muli babbi bubbi. Muli babi nnyo. Kwa kitegeera. Muli babi nnyo. So your excellency bwe tuba tukeera ku makya ne twogera ku bantu nga bano. We are very, very, very. Kakati sebo wekitiibwa. Honorable Namboze ncha investigating ka video ke kano.
Honorable Namboze ncha investigating ebigambo bye bino byayogedde. Ncha mu investigating agana amaziga ge gabadde akaaba. Ebigambo bye byo njagala mu biwulirize bulungi. Tukyabinve Namboze njagala osembere ku video eno. Ebigambo bye bino byoyogedde. Kubanga okoze video nga president ali live Namboze nakugamba. Nze Namboze nkyakuyinako question mark. Believe me. Kubanga Museveni okubeerawo kwe Uganda akutenga mwe ba politicians mmwe musibyewo. Bwolaba group y'abesigye bonna bonna ne ba failures abo balukyamu zibona balukwago simanya balubega mukako simanya bani wallahi bo batunulira. Namboze I'm still investigating you. Ne one day na mujja kujja mu ngambe. Hallelujah bate bansi. Ngasi musechiro. Nenda banga matala. Senge change gona gabade gaskite. That's mine. Namboze okusooka kyenjagala okuquestioningamu. Omuntu nga gwe member of parliament. Tosobola kera kumacha n'osimuka kiro n'osanga mataala gonga gaaka. Namboze wako ino okubeerawo n'omusirikale. Kubanga ku capacity gy'olina oteeka okubeera n'embwa eza German Shepherd nga nnya. Oyina okubeera ne CCTV camera. Eno generation gye muzannyiramu sijja gamba nti ebigambo bye bikyamu. Bayinza okubanga babazze okutema oba kiki ne mind yo ebigambo bye tukyabi investigatinga. Mwe buli wao incident wano Seka Muzata yafa Lukwago nadduka wa e Nairobi mbo bamuwadde obutwa. Mwe baba attackinga baba kugira gundi. So Namboze am investigating your words. Nze jukira nakugamba namere envimbirevu naye mu mutwe sirina nvi. Buli kigambo nkikwala word by word because nakola social science. Tugenze maaso. Nasho sikuza nti babagbu. Sikuye. Ninga the rest of the house. Wayaka. Kale lwalero. Ndege sokera mpalati. Mbere kumusha tuni cabinet. Naye Kedenyu mwami wange alina routine. Azuka nagenda mudiro jasabira morning prayers every day. So afulumye mu kisenge nagenda. Naye waliwo n'abaana abakedde abalala bategekolo okubana bali mbagambye njakera. Kibatategedde abantu ba mutemu yabadde yayingidde kikomera kyaffe ng'ayite wa neighbor. Kubanga neighbor wange yalina olujja lutono. Ekisenge wakati we ne wange. Sakizimba asobola okubanga asobola okukozesaako compound yange. Naye omutemu gye yayise badde ntudde mu kisenge awukuliri. Omuntu agenda okulumba Honorable Namboze. Anyway, sagala kusooka kutekinga judgment. Naye njagala okubagamba nti mu abantu nga mwe ba Namboze we are investigate muganya okuvaayo. Muleeta complication. Wuliriza ebigambo byo. Ja. Ngatuse msenge changa imiridde wakati msenge. Membuze ningira mu kinabiro. Najja nakwata ku lugi n'agamba nondabirwamu vayo mangu. Kubanga nkujasa sina wadde buzibu. Sitegedde lwaki ayobeyirire madala. Nefuma. Kati nangamba nti sabe sala ze mbayo ndakutta.
Anyway. Waliwo chetwita an incident. Fe abali mu social care tuina chetwita ABC report. Bwobo o reporting an incident. What kati numbers chiche chamu triggerinzo okukaaba. What triggered the numbers okubeera nga akaaba? Can we say those are crocodile tears? I don't know. I don't want to take judgment. Nemwanyina ze numbers. Nze jukira okuva lubaako kuba mu parliament. Nakugamba numbers lwaki bwebako kuba mu parliament. Lwaki we wali olinya ennyonyi e Uganda ngova olinya ennyonyi ogenda Entebbe. Walinya ennyonyi bulungi nga toyina na muggo. Nebe watuuka mu America n'otuuka n'oyingira mu trolley. Namboze nkyakulinako investigation nze gwolaba wano kojja omugezi. From that incident ya parliament jukira nkyakulinako bakukuba batya bwali ove Uganda. Nkujjukira ebifaananyi byombiri nango olinya ennyonyi nga toyina wadde muggo. Bwatuuka mu America bwalandinga ku airport tewavaako ku nnyonyi tewavaako na wheelchair. Manyi wawe wafunira wheelchair. Wheelchair wagifuna ngo maze okufuna CT scan. So namboze ebintu byokoze mwannyinaze. Mbadde saagala byononeke mangu. Ebintu byokoze okoze ebintu bingi nnyo. Mbadde njagala mu retiring kubanga mwete next kundi temugenda kubeerawo. Naye mu holdinze nnyo. Holdinze nnyo. I don't know why. Era abantu abasinga nga mmwe Besigye mukwano gwammwe nnyo. Omuntu bw'ayogera ku Besigye mujula mufa. Muwulira mufa. Muganye okuvaayo. Mukwatagane ne Kyagulanyi. The only thing kyemwagaza Kyagulanyi mwamwagaza bifo. Mumwagaza kubeera ki. So namboze saagala kuwangaalako. Njagala mwannyinaze bakugambye nti okomyewo kulada yange. Namboze okomyewo mu bitabo byange. Ba investigators bange bagenda kubriefinga bulungi nnyo okuvanga nkugambye jukira tukulinako bulungi. Jukira nze ne Fred Lumbuye twakukolako wano gundi. Era nzijukira okyajukira totwagalira ddala nze ne Fred Lumbuye totwagala n'olunaku n'olumu. Era ate kati manya Fred wange akomyewo tugenda kuddamu tukoleko investigation. Kubanga tubamanyi mmwe mwenna. Okitegera. So oyo namboze nga muvuddeko. Njagala muntagingire ba member of parliament mwenna aba noob abali mu beba employing okubeera mu committees. Ba member of parliament Mwami Joel Ssenyonya I communicated with you. Zaake Francis Butemi na communicating ezda naawe naye njagala buli muntu awulira message eno agitwale ku member of parliament wa noob. Njagala okubagamba kati muli threat. Museveni yavuddeyo n'akola statement. Omanyi Museveni mu ebigambo bye byayogera. Abasinga mugamba bugambi nti oyo mukadde byayogera tabitegeera. Naye Museveni yagambye nti abantu abali enguzi abamanyi. Naye akyalinze kufuna bwino. Amala abakoleki abakwate. Statement Museveni gye yakoze. N'abagamba nti abantu abali enguzi mu bukomitiizi obwo bwa parliament abamanyi naye akyalinze kufuna bwino.
bannange gwe wenna member of parliament wa NUP ng'olina ka committee konna k'oliko sente zigenda kuyitingana eyo gye muli eyo naye baana ba maama bwe munaageza ne mukwata ku sente ezo Museveni ajja kubasiba kubanga muli threat gyali mwenna ba member of parliament aba NUP mwegendereze Kitegeera mwegendereze kuba komiti bye muliko Museveni ebigambo bye yayogedde mwabiwulidde bulungi nti muli enguzi naye akyalinze kufuna information agenda kubasiba Kitegeera ekyo nkimaliriza nga mmaliriza abantu abava mu Eastern Uganda naddala bava e Busia Malaba abantu abava e Busia ne Malaba eno message yammwe mugenda ekibbattaka kigenda kweyongerewa mmweyo kubanga waliyo ebyobugagge ebyazuuliddwa side eyo era ntegeezeddwako nti omwami Salimu Saleh Mwami Fred Gwaito Musomali apulaninga okubeera nga arisetolinga e Busia waliwo minerals ebyobugagge byazuuliddwa era n'omwami Muhoozi Kanyerugaba bali bize kati bali mu kugoba abantu ku ttaka abantu b'e Busia mwegendereze mbagambye ebyammwe bibi baina mission baina minerals gye bagudde waawo kwa mukitegeera so mwegendereze obwo bubaka bubadde bwammwe so nga maliriza bannange mwenna mwebale nnyo mwenna abatubeereddewo nga tulwana olutalo lwa Fred mwebale nnyo temujjanga okwo mwongere bannaffe bakyabasiba olutalo terunnaba kuggwa tukyalina bingi ebyokuggusa mwebale nnyo mwebalire ddala bannange mbasaba mu sharing video eno atanaba ku sharing video eno please gisharing njagala mwebaze chapter ye UK ekolomberewa mukyala Patricia Seungu Dr. Kasato muganda wange Hudu abantu be UK mwakola omulimu gw'amaanyi Madamu Sophie mwakola omulimu gw'amaanyi Mwanyina Harriet mwakola omulimu gw'amaanyi n'abalala bessaagala kuneeminga muganda wange Fred Lumbuye buno bubaka njagala obutegeere mbu communicatinga wano ffenna abantu abali kuno tuliko abantu 100 wootabadde tulabye ebintu bingi muganda wange Fred Lumbuye sometimes abantu abamu tobeesiganga kubanga abantu be waweesiganga ate abamu be baali bakuliddemu olukwe so alhamdulillah Allah akuyambye n'ovaayo era twebaza Allah era aluta continue the struggle goes on president wange Sebo nkwegayiridde tuleke Besigye tumukekeggule kubanga Besigye talina kyayagaliza bannayuganda okujjako bannayuganda okubeera nga babeera mu buwambe Besigye is a multimillionaire so Sebo tuleke tumuleke nkimanyi gwosobola gwenga president naye feka tuleke tumukekeggule tuleke tumukalakate kwa mukitegeera omukyala agambye wano nti omukyala tayimirira mu lutalo ne lugaana so bannange baagala nnyo mbaagalira ddala mwebale nnyo mwebale ddala musharinge video mwenna ababadde boogera ebigambo ebingi mwenna ababadde boogera ebigambo ebitono mwenna ababadde boogera ebitakola ki kati Pato omanyayina agamba Pata ine ekigambo kyabagamba nti time is the best winner obudde omuganda wange Wizo radio yayimba obudde bw'osumagira obudde
omwana agambye mbu dokita w'ebikuba esije kale kakati ndowooza kampiteyo abantu nga 2-3 tujubileetingemu wano kamala okuteekayo wano kanamba abantu batuweeyo 2-3 abantu 2-3 kamala okunoonyayo ku bantu wano okunoonyayo ku bantu bano nga 2-3 kandabe 2-3 byalwaliwo bemmanyi oba ono waali oba taliiwo alabika taliiwo otaliiwo mala okunoonyayo omulala wano kale katumaliraawo inshallah tunaddamu ne tukwatagana mbeere bulungi bannange call like 10 kamalo yes kamalo bannange nkulamusiza mukwano hello wanje mukwano soko jeko TV oba radio emabegaawo wanje mukwano bane koja we obulamu bugamba obulamu si bubi mukwano amanya na njogera nani osinziddewa nze sinzidde Singapore bampita Joani naye ndi so happy okulaba banaye nga lumbuye banaye ticha wafavuddeyo banaye bibadde bingi banaye badde batuvuga speed naye kavuddeyo oli Singapore tunawe koko banaye ndi Singapore bannange sawa mekaawo bale ezo zino sawa zigenda mu sawa 7-8 ogw'ekiro bambi niba naye webaziza ab'eUK nange ne mpulira ennaku ne ngaba ne kale bonna beebale n'enaffe bane batuta Warriors nga tulwanye bannange mwebale mbagambidde ddala mwenna ne mbagamba mwenna bane nga tulwanye naye bambi agira akulikayo bannaye obula yonna mpozi wabula agira atuleka musujja atuleka ate yagidde era tekyakuteyo wabanga yadde alina byanoonya tekyakuteyo naye Mukama Katonda namwebale kojja namwe mwebale butapowa bannaye amina tweyanzeeka akuludalo balungi kale mukwano tweyanzeeka kale njagalayo callers nga 2-3 bannange Leah Chris bannange ayagala akube namba yiyo njitaddeko bannange mukuliseeyoko mukuliseeyoko muganda waffe mwami Fred sijja mukubira essaawa zino badde njagala ku bantu abamuli okumpi naye mbanoonyezaako sibakola ki bannange ali ku ssimu abali ku ssimu mali okunoonya kale bannange bwe muba mukomyawo then katukomaawo naffe tuyongereyo katukomaawo ndowooza Sebo oli ku live kuwera sebo mbadde nkulabeera Sebo webale kuweereza kale Sebo
lwakuba ebitundu ebisiize sibiwuliriza kati nsooka otangazeemu mu kyannambooze no ekyannambooze ekyo ssebo mbadde njagala message gy'otuwa ku muganda waffe Lumbuye obubaka bw'omuweereza na kiki ky'olabye kikuyigiriza ky'okusibwa kwa Lumbuye kuno kikikuyigiriza ekikuyigiriza okusibwa kwa Lumbuye naye abawuliriza bonna tukuutira tica emikwano n'abantu ba trustinga alina okumanya omuwendo gwe gwalina alabika abadde teyeemanye Zito gwe ne Lumbuye azitowa nnyo kirabo ky'amaanyi nnyo eri struggle era kyetumusabirira entanda yokka we yakoma tazikiza bwe kaba kasukaali ayongeremu bwongezi tubadde emitima gitwereeze wasuze tulindiridde okulabira ddala oba biki oba buli kimu kiri mulaala naye teyafulumye tetulindiridde bulindirizi mukulisa tulinze lunaku lwanaalabikako eri obwegula kyekyo kyokka kyetulinze sirina bingi kyekyo kyokka ajja kumukulisaayo akulikireyo ddala kale ssebo kale bannange mubeere n'olunaku olulungi nange kambate katuddeyo ku underground inshallah mwebale nnyo mwebalire ddala mbaagala nnyo mbaagalira ddala